Okay, tuliku yugana na lifestyle. Mwebali nyoku wanga mtu goberi ya katusubile mwili ulu unji mwenaje msinzi ya mwili mtia. Birthday gendeli Emma. Niyagaliza birthday nganze. Njakwe bazabu liyo muu. Akoze na fomu waka guno. Happy birthday to everyone azaliba Christmas. Happy birthday to you. Mbagaliza birthday kubana angi. Nize bila bobi ya mwenduza. Kakati. Fiye mutoni. Fiye mutoni yono. Olivanyu lwa katuso kwela angiri ya kovulande. Abantu abasinga bakasikide fiye mutoni. Amafumu n'okumusonga mwenga nga bagamba nti olaba omwami alwi abulina obulwadde kitegeeza g'omukyala naye twabusimatuka. Fiono avuddeyo n'abisambajja ebigambo bino n'agamba nti ye maama wa mwana, she is a mother, she is safe and sound. Mu bufunze abagambe nti yali okay, talina buzibu bwonna, si mulwadde. Wadde ng'ebigambo byali bifulumyeko emabega, nasomako omuko gw'amawulire ogumu nga kafi yali ng'agamba nti omukulu yabumusiige emabega long time back. So ono kizibo kuchikiriza kyayogedde wadde nga tomanya, because bamaze miaka mukaaga nga baagalana ne Katsi ate bezala muno omwana. Iyo nebyofumbo bizibu omuntu wagamba kyabwina toswa kunenya abogedde ya domu bleminga then ne bwagamba tabwina, because nti nanyini bulamu bwe ya manyisitatasi ye nayo batoswa muyingirira. Fiyo wagamba talina bulwadde asolobera omutuufu naba musonga muntu abulina nabo basolobera abaki abatuufu, because ula jagama ntia msa jago ina, ula da ina sirimu. Ibanga do mazina ye, bichi. Utukaka soda ntokulachi, to ina. Na hivu wapeo na bagama ntia, ndi safe and sound. Ena kuzo teknoloji ya jia. Muso beida wongo, mumuradi umulasi mchi, mumuradi. Echo mchimanyi, be happening inga ulijo. Na haba na mbazadi, nga umumuradi umulasi mumuradi. Na yenga, epige na maso biebio. Embele neri huo wakati wakati sinefie. Edabi kange traumatize wongo wapa ntumanji nyonyonyo. Abantu bangi bataba, you know, bizibu, sibi yangwele nakatono. Fiye ye, agama mugumunyo, kubaya kakasantisimu wade. Wadenga vile na postinga ku Facebook yoku na agama, tumaha guno kubade mzibu jari, gumu challenge nize nyonyonyo, umubado kwa wakano muami we, ateka tiguguno kugua kupi nevora debi furumie, tamanchi akono. Of course, ulese mbio kula kufi, yali akoze, by the way, yali akoze, ya performing ako nafe kukafu waka ita Willows Lounge nansana. Ne abantu bayagala n'okutukuba emboko nga balowooza CFE kuba fiye gwamanyi munene naye ono gwe balaba yali mutono. Fiye y'omumu akuna adde safari nga n'ebintu by'obulwadde bya rehab mbusimanyanga akuba akayaga bwe bitu bibadde bimutambulirako nnyo. Kati bw'ogattagatta emboozi ezo nabiraddala nga fiye is quite in danger, naye katumusabire ayongere okubeera nga aberoke waleme kubawo kigaana mu bulamu bwe bitu bitambulire safe and clear. Nze waso Emmanuel ku Ugandan Lifestyle, nsigala nkuleza ne Edgar Cliffside.